ngobe totale mwasheshi weshoni nenga ndi member bwambule mwengo ye tebansa su descent zange za wa member banga limaze mwasheshi weshoni meze kulya city mune mukwesirwaza Katumba we did you hear Katumba oye anyway ene mbere ntamye kangere mubala Simanya bafa gani batu usedda. Tuinza okuba tukyali wano ng'ennyonyi esooka yatonyedda. Naye bajje, bajje tubabudami. Kubanga munnange, obuntu bulamu bwe twasigaza enseeno okutumanyirako. Ebyemyoga biri biti eyo bannange, anti nalwo luyimba kati. Awamu gikola, awalala byayingiddemu abafere. But you know, I told you last time. There is a bird which sings kuru-kuku, kuku-kuku, kuku-kuku, kuku-kuku. Same song in the morning, in the evening, every day. Wetulaga sebo minister Kasaija, that bird will start to sing emioga. Abantu baadde batubuuza, bwe mubadde mukolagana ne Keith Muhakanizi, bwe abadde permanent secretary mu ministry yo. You know, when I came here, some people said, ha ha, Kasaija. Will you manage that cowboy? How did you manage him? Hey, by the way, let me tell you, he's a wife. Otio, tell us. I have some relationship with her. So I used to tell him, if you disturb me, I will take out that girl from you. Vow, choka Kasaija. Yeru achiva minister temwagala kugenda mu parliament kuddamu kwemulugunya kwa ababaka. Wokuna parliament ya imirira lwakuba temubeerawo. Omusajja mwayi Museveni alonda ba minister abayitirive nnyo. Ne batyo okujja kufula okuddamu ensonga zaffe. Situmanyi oba yalonda bantu benga tebamanyi kwogera luzungu lwe batyo okwogera nga lubakaluubiriza. Naawe tulinze kuwuliriza luzungu lwo bwe banaakuwa fulo. Liyo baba minister just babeera bize ku mirimu emirala. Nkozi yakaba yalonda ba fishermen. Situmanyi oba babeera eyo ku nnyanja nga bali mu kuvuba nga bwe yakola. Niyo mulimu ogw'abalonza. Bagukolerako ddala. Ekyokuvuba pulezidenti yali just ategeeza nti alonze bantu ba wansi abategeera embeera nga Yesu bwe yakola mu budde buli. Gwe bw'olonda omuntu nga tasaana kubeera minisita, lwaki omusuubira nti ajja kweyisanga minisita? Naye abalonda najja naga nti nze nalonda bavubi bange mu palamenti ne mutulwa ne muyisa abavubi babeere ba minisita ne beeyisanga abavubi ne munyiiga. Abavubi sebo nga beeyisa bulungi. Ebyennyanja babituusa mu budde, bw'osasulira engege akuwangege. Abavubi abasinga beesigwa ddala. Palamenti enda kubeera nga hampu, emmoroka obutadduka. Museveni tajja kuyisawo buli kyayagala, naye yo hampu yabwama bayisawo buyisa, babaleese bavubi, babaleese ki? Beba abavubi baffe, mubawagire, mubazzeemu amaanyi. Abamu bakyalina bapya, mubayigirize bwe batuuka mu palamenti ne bwe basoma lipooti. Abavubi bibalemye okusoma okuba luli omu yali mu palamenti ng'asoma pages ebbiri n'asoma ku paragraph emu n'atabisoma bulungi n'agamba nze bindemye bingi nnyo kambirekere wano speaker bwe yamubuuza tulage bingi biri wa twasanga nga pages zimeka biri oba byalimu oluzungu nga luzibu nnyo twawulidde abasajja abaagala okuddayo okusoma oluzungu n'olupashto abaafagaani lwe boogera Bubagala kubudaabuda abakyala abaafagaani abanajja kuno naye munaamalako. Lwana bannayuganda engeri gye beesunzemu omulenzi ajja kugenda akwate ku mukazi w'Omuafghanistan. Twabagambye edda wano. Beesunze bagamba bo tebasaba ya time, tebasaba data, tebasaba transport. Laba bannayuganda basanyufu olw'ensonga eyo. Erudda kale ukitunulamu nga balina ensonga. Owange ekyennaku nti oluusi abantu bano babeera ne. Kalcho n'omuzaabwe ezenjawulo kuzaffe ng'oyinza okwesanga nti omusaayi ogwo gutabudde tabudde ate ne tutabangulwa mu Uganda wano. Ng'omusaayi gwetabula gutya naawe munoonya okutawanya abakazi b'abandi. Bangobe totale mwasheshi weshoni nenga ndi memba bwambule mwengo ye tebansa su descent zange za wa memba banga limaze mwasheshi weshoni meze kulya city mune mukwesirwaza Katumba we did you hear Katumba oye anyway ene mbere ntamye kangere mubala